Okusinziira kwa alipoota y'obuzzi bw'emisango eyafulumizibwa poliisi omwaka gwa 2023, ebikolwa by'obutabanguko mu maka byeyongera nga gyali emisango 15,184 egyaloopebwa. Mu mbeera eno abakyala be basinga okukosebwa n'emisango 1,792 egyaloopebwa. Bwe gutuuka mu biseera by'ebikujjuko by'ennaku enkulu gujabagira anti abakyala bamanyi okutabukolwa abasajja okulemererwa okubagulira engoye. During this period where the highest cases of gender-based violence and violence against children are mostly reported, we want to raise concern about defilement in our office. When people come, they report related to violence against girls, and issues around defilement has increased tremendously. Wano Minisitule y'ekikula ky'abantu weesinzidde n'erabula abantu okwewala obutabanguko mu maka. Minisita w'ekikula ky'abantu Betty Amongi akubiriza abantu okwongera okukwata obutambi bw'abo abatulugunya abantu. Kyagambye nti kyakuyamba okulondoola abenyigira mu muze guno. I am so grateful for the public that has been recording in social media abuse of older persons, abuse of women, abuse of children. People are now vigilant. They record and then they post, and those have given evidence for prosecution, and all of you have seen. So for those who are out there, if you detect any abuse, please also record. N'abatuusiddwako embeera eno basabiddwa obuteetulako. We also urge you to call police immediately when you encounter such abuse, and encourage all the enforcement officer and police to please support our people to ensure that they are protected during this period when most of the human resource for government is not available. Okusinziira ku Minisitule y'ekikula ky'abantu, singa abantu ba bulijjo beenyigira mu kulwanyisa ebikolwa bino kiyinza okuyambako okubikendeeza.